Nkwaniriza nnyo ku Bukedde TV 1 mu programu Akezimbira, shakra na kandi mba ntuse, nga twogera ku nsonga za byakuzimba. Bwe twogera ku kuzimba ky'ekintu ekiri, ky'ekintu ekigazi. Naye olwaleero tuzze okwatira ddala ekinyusi ky'okuzimba we kitandikira, nga lino ly'ettaka. Ettaka lino lirimu ebika. Bwe tuva ku ttaka, lirina obwannannyini, ng'obwannannyini buno bulina ebigenderako okuwa olukusa okulaba nti osobola olizimbako. Olwaleero tuline Council Mayanja Charles yagendo banga tutwala mko mu nsonga zino ez'ettaka. Tusanze okulaba Mwami Mayanja Charles ku programu eno Akezimbira, ng'era twala omukisa guno olamuse okubawuliriza baffe. Neeyanziza nnyo omukisa guno gwompadde abalabi ba Bukedde TV 1 mwenna mbalamusizza, baagaliza mirembe. Amina. Buli we tukyalira omukugu tubaako omulamwa kututambulira. Ennyabo. Mwami Mayanja oli munnamateeka oba oli wa byamateeka. Ennyabo. Ekitiibwa kya kanso. Ennyabo. Tuzze otutwale mu nsonga za ttaka, kituyambeko okulambika abalabi baffe abali mu kutunuulira okuzimba, naye ng'oluusi waba atandika okuzimba asabwa ebintu bingi nnyo, oluusi byabatasuubira nti alina obba nabyo. Wano we twebuuliza ettaka kye ki? Ettaka ky'ekintu buli omu bw'aba akirabye kyategeera, kubanga omuntu bw'otunuulira omulawula nti lino ttaka, gano mazzi. So wabula oyinza ogamba maybe obwannannyini bw'ettaka kye ki, kuba ekyo kye kiyinza okuba ekizibu ky'omuntu wa bulijjo okutegeera. Naye okugamba nti ettaka ndowooza kiri a bit obvious ku maaso, n'ate obwannannyini bwalyo bwo kirala. So obwannannyini bw'ettaka nga bw'ogambye nti oli bw'aba azimba, ebiwandiiko byawo waazimba kikulu kubanga gwe musingi. Ye foundation gwe musingi gw'ekizimbe kyo. Kubanga bw'oba ozimba enju n'ogizimba ku biwandiiko ebifu, either bajja kujja bagimenye oba bagikuggyemu. Singa oba tugeze ettaka lyo tukatika okugeza mu estates, ploti ziba zeriraanye naye nga buli omu alina obwannannyini ku ploti ng'alina n'ekyapa kye. So kubw'ojja n'oleta matiriyo n'ogazimba mu ploti etaliiyo gw'otalina kyapa, ojja kwekanga ale nannyini poloti eyo akoze eki, akugobyewo. So obwannannyini bw'ettaka, so kye kibuuzo ekituufu ekyo. Obwannannyini bw'ettaka bwe bwannannyini nga olina kye tuyita ekyapa. So ekyapa kirambikiddwa mu mateeka nti alina ekyapa ye nannyini ow'enkomeredde ow'ettaka eryo kw'abaali. Ekyapa ekyo wekyogera. So mu kawaida akataano mu omwenda agamba nti aketeeka erifuga ebyapa, agamba nti oyo alina ekyapa nga kiri mu mannya ge ye kabonero akenkukunala akalaga nti kye kyapa wekiri ye nannyini ttaka eryo. So obwannannyini bw'ettaka kwe kubeera n'ekyapa. However, waliwo obwannannyini obuyinza okubaawo nga olina tuyita equitable interest, ti mu mateeka alina ekyapa ye nannyini ttaka, ne waliwo ate ayinza obutaba na kyapa naye nga ate alinawo ko ku bwaki, ku bwannannyini bwe tuyita equitable interest. Tugeze nti alinako ekibanja nga bw'ogamba nti nina kapoloti kange si kakyapa ku ttaka. So oba olina obwannannyini bwe tuyita equitable interest naye nga ate si bwe bwannannyini obwenkomeredde ku ttaka eryo kw'oli. So obwannannyini obwenkomeredde ku ttaka kwe kuba n'ekyapa. However, waliwo obwannannyini obulala obuyinza okubaawo nga dde tolina kyapa. Endagaano yo teraga bwannannyini ku ttaka. Endagaano y'okuba nti oguze ekibanja, endagaano y'okuba nga oguze ekibanja tekuwa bwannannyini ku ttaka. So ekikuwa bwannannyini ku ttaka kye kyapa. So alina endagaano olina obwannannyini obukozesa, tukiyita obukozesa oba okubeerawo, nti
eteka munu che tuita bona fide occupanti ne lawful occupanti se bigambe bobo bifu obida obigase byonna ola achi kigambe kiri common ku byonna occupanti ekigambo occupanti kiva mu kigambo occupy occupy itegeza kubera wantu so gwaine ndagano oina obuyinza oba oina right okubera wo neto ina wo bwa nanyini bwa takeryo so endagano tekuwa bwa nanyini wataka wabula ekuwa olukusa actually olukusa olubera ku takeryo nadala wano mu Buganda oba nanyini wetaka wali bwa nanyini wetaka bwe tuita obwa mairo private mairo so oli bwa banga taina chapa cha private mairo ngaliwo bubezi nga wakibanja bwaba na yatunda aba atunda kyalina kuba tosa kutunda kyotalina bwoba nettaka otunda ttaka bwoba na kibanja joyise endagano era otunda ndagano so kivira kuki okugula notafuna kyapa nti either akuguziza yenyini tabadde na bwananyini kutakira tabadde na kyapa ekyo so tayinza kuguza kyatalina wano Buganda ettaka lyonna lina ebyapa bya private mile Neri no liba itanti ya kabaka kabaka ine chapa chaliyo icha private mile so obagoguze bakuwa buyinza bakuwa buyinza kukozesa obuyinza obo bwankomeredde obuyinza obo bisere bisinga bubako ekomo bango series yetaka series yeah nti nguze ttaka ya ndagano nguze kibanja tukita kibanja nine kibanja Buyinza obwo tobuyina ku nkomeredde olw'ensonga nti si gwe nannyini waawo w'oli so byonna by'okolerawo biba biyina okuweebwa olina okufuna olukusa okuva ate owa nannyini ow'enkomeredde olw'ensonga okugeza bw'oba nannyini kibanja ekyo oba poloti gy'ogambye ey'endagaano tokkirizibwa gigaba nga nannyini takatamanyi tokkirizibwa gitunda nga nannyini tamanyi tokkirizibwa gitemaatemamu nga nannyini takatamanyi ate okuziikako okuziikako okkirizibwa n'okusikira okkirizibwa ne transaction zizo nendala olina ate okwebuuza kwani ku nannyini bw'oba bagamba nti muli ku ttaka lya Kabaka Buganda Land Board balina okukitegeerako nti ogenda kutunda ogenda kusala asalamu so bw'otunuulira obukwakulizo bw'oba nabwo kitegeeza nti obuyinza obwenkomeredde tokola ki tobulina ekyo kyenini kitutwala ku bika by'ettaka biri bimeka mu Uganda ano tulina ebika by'ettaka ebika by'obwannannyini bw'ettaka bya mirundi ena era nga birambikiddwa mu ssemateeka ennyingo ey'2037 ekisooka yadda tulina lyobwedda lyenjogerako litugambye nti private mile kaeryo nno lisangibwa nnyo mu Buganda wano era lya livira ddala ku ndagaano gye tuyita ey'olwenda naye ng'erina kuba ya 19 so abazungu bwe bajja ano ne beefuga ettaka ne balifuula nti lya gavumenti kati era ne bayiwa obuyinza nga bakolaganye n'abakulembeze baffe be twalina ebiseera ebyo Kabaka omuto n'abakuza ne beegabira era ne beewa ebyapa kati ebyapa bye beewa ebyo bye byapa ebyafuuka ebya private mile era ebyapa ebyo bituzze bisikirwa oba bitundibwa oba kusala asawamu paka kubyapa betulina kaseera kano kati ekika kimu kati ekika ekirala ye freehold freehold eno ti oba kutaka nga lya government oba nga lya customer lyansikirano oba kika then osaba government ekuwa ekyapa ekuwa obwannannyini obwenkomeredde awo w'obaoli government inekuwa ekyapa kya freehold freehold zino ziri nnyo mu bitundu ebiri wabweru wa Buganda ne mu bibuga era bw'ogenda mu kibuga wakati freehold zimu eziri nyingi so ne wabaawo n'ekika ekirala kye tuyita ekya leasehold leasehold bw'oba bwannannyini ng'olina ekyapa naye ng'obwannannyini buliko ekkomo okugeza emyaka 49 oba 99 oba emyaka gyonna oyo akuwaliizi gy'aba asazeewo era n'akuwa n'obukwakulizo bwa liizi eyo so liizi eyo ebanga ndagaano naye ng'endagaano eyo eriko ekyapa
Era ino kuyomba ero kwa kulizo wache tuita lizi covenant. Obubeera mwanyizo gamba lizi njikuwa de neto zimba kifana bwe jiti. Lizi njikuwa de na yeto kilizibwa kulima kino oba kukola kino. So ngabwe mutegere ganye kubanga ngabwe udenti covenant yabanda gano. So gwe ayagala lizi noli aine chapa kwa lizi genda kuchapa rede chiliwo bine. Bibili bienso so kuogera. Freehold osoji tegako lizi wa private mile osoji tegako lizi. Uli na omugerere ekiseera nti emyaka ana mu mwenda oba emyaka kyenda mu mwenda oba gyonna gye musazeewo giyinza okuba etaano giyinza okuba ekikumi ziyinza okuba naye ebiseera ebisinga gikiseera kukoma ku kyenda mu mwenda so ebika bisatu kati ekika ekyokuna gye tuyita customary tenure customary ownership nti ettaka lya community lya ffenna teririiko sekinnoomu ali owninga enkola ey'ettaka ewannannyini obwo esinga nnyo kuba mubitundu nga ebyo byamwa tujitayo mambuka na esikirizo bage mambuka ge ha north bage mambuka nato muganga amazigo naka kukutagadde iyo gambuka lusozi so mumbereyo botuka mu bitundu byacholi bitundu byerira wonna customized abantu ettaka lyabwe bo lya bantu bonna kiri konti gundi tugenda mukumulo muko aliku programa kezimbira tuogera ku nsonga yataka na tutunulira ettaka lino obwannanyini butandikira wa era ani aino obwannanyini obwenkomeredde ku ttaka eri katunye kulendora amazi tewera bira programa kezimbira itekebwa mu isimbi abanafa abantu mwebaze properties teka ko ne water and homes katukomewo wuti otumazo tulage chapa chechi naye ntegera ntia Echapa, ntichino chapa. Echapa chichi, tuina sisi mwe hivya apegia, wali uo muntandikwa, chetuwa itanga title by deed. Nti omuntu, okubulaga obwannannyini bw'ettaka, ya inanga okuja n'ebiwandiiko bingi. Tugeze shukura waguza mayanja, endagaano nga gikuuma, mayanja aguze. Kamanja wagenda aguza sekitonga na sekitra kumenda gano kuva ku ya shukura ku yama so wotu kila ku nanyine we mirundi ekikumi ngo ino omugugu gwe biwandiko gulago kwa nanyine kutaka kuva koli ya tatu kuva koli so baki ndokula banga chiri cumbersome chiri nga chikalubiriza nyo na dala mu transactions chizito chikalubiriza kati ne wabawo musajja omu bamuita torrent naya nagamba tusobola okwata ebiwandiiko bino byonna ebingi nekiba kiwandiiko kimu bwe kiti nenga kututeeka buli linnya lyoyo aguze ono bwagula n'aguza oli nga tusazaamu eri ono ng'onaddamu so netuba n'ekiwandiiko kimu ekirago obwannannyini netulanga tuggyeko omugugu ono agula okukebera kubanga bwe wagulanga ettaka ebiseera ebyo ng'olina okutunula mu ndagaano zonna bw'oba oguza ettaka nga bakabeera nalyo bannannyini baayo kikumi ngendagaano zonna kikumi onozirabako nga tonasasula netubanga nti ebyenfuna bijja kukosebwa nnyo singa tutambuliramu eyo ki nkola so netuleeta ekiwandiiko kimu ekitegeeza obwannannyini era netukituuma ekyapa era kyekyapa ekiriwo saawa zino so ekyo kyekyapa ekyapa ngenda kugezesa nnyo ku kyapa abantu aba wano kye basinze okuba familia nakyo ekya private mile kiyina pages nga ttaano peji esoka yeraga nti kino kyapa ne kubako district mwekiri egombolola mwekiri then peji eyokubiri ne kubako ekyalo ekyapa kino kukisangibwa ne kibako obunene bw'ettaka eryo ne kibako ne ani nanyini erinnya ly'omuntu nanyini era peji eriko bwa nanyini mweba wandika amannya g'abazze bali beera nalyo babeera n'ekyapa ekyo mba n'ekyapa nga kiri mannya gange bwe nkikuguza ogenda n'ekyapa ekyo kyennyini kirimu basazaamu nakandi ne bawandikamu mayanja so peji eyo ey'okubiri eriko ekyo then peji ey'okusatu yeeriko kyetwandiise maapu y'ettaka eryo likoze litya lisangibwawa ne lyakula litya
Liti na nsonda bidi, liti na so jetuita did print. Then page ndala kwekuli incumbalance page. Kwa oli, ebidala bion nebi ino kuteke waku takedo, webi wandi kwa tugeze banke kuwoze sente. Banka inawe wandi, registrar webi etaka inawa wandi ka, gundi, banka gundi, etadeko mortgage ya miaka ya banka weriti kutaka lino. Ubogenzo wa manerenda kuwoze sente, inawa wate kanchi, nimechia panchi woze eko sente. Then page semba yo, yeriko conditions. Nti, muteka mutaka nti boba ne chapa cho boba nomba nanyini enkoze sa yetake eliyo ko line chapa ne nkuma yaliyo ate sibibyo so government eina mateka mala manji agafu gwena ine taka ne chapa cho goino goberera era peje bakubula kili ne chapo china na ye kili residential cho ina kuzimba ko makaga kubera ko kine chapo kilira na ye no farmland nti kwano ina kulimira obulimizi kine chapo china na ye lutobazi o ina kukole lako chino ne chino tina peje semba yo ediko conditions mwo ino koze seza etake gali erambi kid conditions zoto zirambi kidwa peje semba yo nti etaka lino for residential restricted for residential use no manti yao ya kuzimba osi ya kuteka o factory eraba kusangango otade factory kuchape chigamba nti yo ina kubera uwezi kubwa togobere de mateka. Wetu ogera kuchapa, china kutandika kufurumira kubugazi wetaka galiri bunene chi. So futi ziba atano kuchikumi na era chisinzi walu ne bilala biko chisinzi na ye basically ti echapa kufuruma kirina kubanga chiweza obunene obwatano kuchikumi okusobola okudeveloping obulungi na dala mutake liri okumpi na ebibuga tugeze mu wakiso wano mukono mu Kampala etaka okufulumya ekyapa nga teriwera 5-10 lino kubeera nga already liri ku luguudo oluli existing nti kubanga ti bwebanga bwebanga bayise ebyapa mu kitongole kyenyingambi ekya physical planning balina okumanya ekyapa ekyo ettaka eryo lifunye kubo era enkulaakulana bwejja waliwo engeje bagenda okutusibwako amazzi amasanyalaze emidumu gya kazambi ginayita so singo kisangibwa nga ettaka eryo olwedde we liri ebyo byonna olwedde we biri nga tebyeta 10